twagala Kabaka waffe abantu ab'enjawulo bazze n'ebipande ebiraga obutali mumativu wano ku mulyango gwa Bulange Mmengo nga basaba Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga aveeyo ababuulire wa Ssaabasajja Kabaka waali nti ebbanga ligenze. Ssaabasajja Kabaka yetwali tuyingira omwaka guno 2024 Ssaabasajja Kabaka ati yalabibwako ne tujja wano nga twagala okukuza amazaalibwa ga Ssaabasajja era Ssaabasajja Kabaka teyalabibwako. Ne tujja wano mu mbeera nga Abannayuganda baisunze nnyo Kabaka okumulaba ku mazaalibwa ge era Ssaabasajja Kabaka n'atalabwako. Ebibuuzo ne tusigaza bingi. Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga najja n'atuduulira. Najja n'atugamba nti yasobola okuyita abantu simanyanga 10,000 ne bajja naye ng'amazaalibwa ge yali abayitidde oba n'okulanga kwe yali alangiddemu kwali mu linnya lye kuba tekwali mu linnya lye. Kwali mu linnya lya Ssaabasajja Kabaka, tekwali mu linnya lya Katikkiro Charles Peter Mayiga. Abaganda basigaza question nnyingi, Abaganda ne basigaza ebibuuzo bingi naye nga ansa tebannazifuna. Naye kino we kituuse kakati Katikkiro Charles Peter Mayiga alabika ng'Obuganda ayagala bumanyira bumanyizi era n'ebigambo bye n'ebikolwa bye biragira ddala nti ono ye alina bigendererwa bye ebirala nnyo tali ku nteekateeka za Ssaabasajja Kabaka zatukubiriza era nga bwe tutyo abaganda bange mikwano gyange tetuyinza obbagamba nti ye Oweekitiibwa Katikkiro Charles Peter Mayiga tugambe nti akake kaabuddemu dda kubanga Bannayuganda abadde alowooza nti bakyabatwalira eri emabega bw'ojja bba kujja tajja kubaako kyabagamba bubbo basirike bo badde awo batunule butunuzi ne munange asanze abantu balaba asanze abantu ebigambo babyogedde dda era asanze Bannayuganda bamanyi kye baagala era nga twongera okumujjukiza Katikkiro Charles Peter Mayiga byonna byeyali mukola agenda tuuka ekiseera abyejjusa agenda tuuka ekiseera yeebuuze lwaki mbadde njogera batyo. Omukulu obadde ogamba otya? Nze nange ngamba Katikkiro yalina okutawa Kabaka kubanga naffe tetumanyi. Abantu bagamba nti ensonga zino zitwalibwe mu paalamenti sipiika Anita Among baveeyo bannyonnyole. Abalala bagamba Mayiga aveeyo annyonnyole ensonga ya Kabaka. Musajja wa Kabaka oyo naye agala kwogerako ayagala kubaza Ssaabasajja Kabaka tatudde wano waliwo ebiyitamu jangu wani tuyitaayitamu omukulu gyebali ssebo nze geto komanda nga ndi wano ku mukutu gwa geto komanda ne Bukenya Moses Waiza tujja tufuna endowooza z'abantu ku nsonga y'okuwambibwa kwa Kabaka n'okuteeka puresha kuba gye tuyiseeyo nga batugamba bawadde Mayiga wiiki emu senga n'abatajjaeyo Kabaka abantu mulabako abantu bagenda kulaga obutali mumativu bwabwe sooka tuzze gy'oli naawe tuwe endowooza yo ssebo ku nsonga ya Kabaka. Kale amannya bampita nyange ali musajja tamuwa nagula musenfazizimanze mutongole wa Ssaabasajja Kabaka tule ku muntu omutuufu era nkolanga voice chairman w'ekyalo kino mwana wati ndi mutaka kuno okumalira ddala emyaka gy'enkola ki egiwerako ate ndi musajja muganda nebigambo bwo ezerinnya walimulidde ali nyanzi ensonga yange kakati ensonga ya Kabaka kino ffenna tuteeka okuvaayo mu mbeera y'okuvaayo nga tusobola okuba nitwogera ku nsonga eyinini ebigambo bingi tuze tubiwulira kuba Kabaka teyakalwala mulundi gumu era twamala kaayana ne bamutuggirayo tusobola okuba nitumukolaki tumulabako kina abantu kye batufudde abasajja baganda batulinyiridde mu mbeera yonna tubadde bagumiikiza naye olwokuba nti obugumiikiriza bwaffe abantu baabufuula obunafu bwa tuli bagumiikiriza mu mbeera yonna kubanga eri musajja musiraamu empulira ku layini eziri mu Qur'ani egambye Allah ali wamu n'abaki n'abagumiikiriza kyova olwa lwaki tukozesa obugumiikiriza buno twandibadde twatabukadda
fetuwa demulembe kwa Museveni kuona kupale kwa atandika mpaka nebe tujimilide katika uli kasema watu wanya kwa utalo wa yugende ugerili wawaliwe mwana wana naliwe na ena alimutobili mwenye utalo ulu saba kubasa abasajja kabaka ila ya loo za nyo nanga abasajja abaganda bagenda kufa wabana abatu kulembera jibatu itaka batu itaka funa tulibaki bafu chitute kokola wekubanja kabaka wafu abirebo basobolokwa mu government yawe katika mmendi bakala kubabili bapeyo wa kabaka ni ya wakati babizina yi bali bade mu yawa kati nga kolibe sisi ya bakola wa alaikum salam ne yetabu eliye mu yoka abasajja abatu de mmengo na dalama yiga katikiro wafu yes sir. Ebigambo byayogera ni bwaba ayogera bwati omulaba ng'ayogera n'okutya kuba ekintu kyeyepankirako kinene ekyobwakabaka nobwakabaka tebwakalengawo wetosobola kunga nti mayiga asobola okuzikiriza obwakabaka bwa Buganda nga n'abazungu babukwatako ne bawulira nga bwoca kituufu nnyo bakolaki ne batta ne bagani bana abantu bagezi kukolagana nabo buti bukolagani kinandiwadde mayiga amagezi andi budde mengo waba yagalagira mu kamili ya wakati ba muwe kifo agende akindi waba tikta chubula kubanga ze manje na uli de konga sadi mugali mungu nti yaba de yagobwa de yagobwa dole de yagobwa da yerembeza wo kati nduza naduke wa mukama we Museveni bagandi de kwa mbika bakawa ni hatu musajja akaina tabu ye yakuwa kukulembeza ye yakuwa ensonga zonna tedi yali akumanyi Simani Wachi, Romoganda, go in the grave. Yaluko Sambia. Catch by you got to Sambia Gare. Nanga put one when you see. A Gare. Sababu Sabi Maigadiari, about Yarin Songa, but the Kabaka was broke. What way in Songa? The Kabaka was when you put a Kakama. No, put up an awas was in some of the Gania Kana than about uri anga akubirira nanga mukakana abaganda mukakana abaganda mungeni wetu abayagala kubati songa ayagala kwakabaka maiga arabika ayagala kuwamba namulondo namulona nazo lwibula kugoroboza ati tatu watu zinze mikono asoba newe twati kugana tisoboka era tuchayogera ze songa tukaje kuogera ku bali bateko bagiye ko wali muteza ni bamutwale wetu nibangani mulondere wawo kabaka baganda babagamba bwabata naba kusikisa mukono tetusobola kuteeka kabaka wanira kyakutuga abazungu nebangaba lyabantu betuzanyirako bamanyi obwaki obwakabaka ne tusaba kusabi mayiga n'abantu bonna abali mumuntu kibanga ensonga eno bagirimu bandi tuyambe ne bata kabaka waffe nabira mulaki nebalema mwerakiriza waffe ye waffe ffe kabaka waffe waffe tukulanga tikabaka bwekuzisala kutesa naye nakulanga jjajjange ekifaananyi ajjayo kijje nanga owaayi mwana wange oluyikaki kabaka waffe nakula ekifaananyi nokutaka kati mu nju yange mwekiri nakula mmanyi nti nnyina kabaka ndi musajja muganda nnyina kabaka newankuba tikakolaki era ku mutebi bwe yajja ekintu olwabwe twakisoosowaza nekiyimirira olwensonga twalina kabaka tebafuna bantu tusaba mayiga abiri mwenkanyi yafunye atufunye mugazi kenyina kyatayina gwe butayina kyatayina dima gwali saabasajja kabaka yayogerako ogera nga bogera kuuuaukigoi nanga ndi mu kifo ky'obwakatikkiro nnyina w'abasajja lukumi nyinza okukyusa buli wiiki ssatu katikkiro nobeerawo ebbanga eryo lyonna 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 ate ng'otubeerako na kibuli kafe twafuuka basiru tusaba busabi mayiga tusoose musa ekiraba kyeta akisatuka bugemu ensonga bwenaatuuka tujja kuba balyati kubanga obwakabaka ensonga yaffe kisobola kwongerako awo naffe twetaaga kabaka waffe ate nga tumulabako waffe ensonga yaffe tuli basajja baganda ndefu abaganda okuyimirira okumala kuba naki nakabaka waffe n'olwensonga etubasaba nagiyo kabaka
ono mutaka ndala kubo zako sebo emenge wali ebibinja bya babuka binkoba zambogo wali ebibinja bya boda boda waliyo obukulembeze obwenjawulo abakumi bakabaka bebayitanga bagundi abambowa naye kati obule muntu akabaka wabanga wali ababeredde nga akumi bwa magye ebibinja bya babuka tebikyaliyo abambowa bagobwa ekyo ensonga eyo gyogera koki gavumenti ya wakali eno yenyini yamanyi yasanga ekintu ekirina obukulembeze obulungi ngeyabu di department elimu umuntu ateko kibuzi njoo kulembere yego kibaso ko kwangala kubanga ibadde enkola ya government ya kujja kusanya au njagala nnyo muli nze bidanga bona nako wakabaka bamuna abanango le bali kwa babu lina babu itango bukamba tebuliwe guluza ruwaji yakibala nti mva mu ankoli Webana kesi ukubwa wakaba kubwa ntuli basi kuchigamo chuo wakaba kuli msaai kuwa kutuva mungu tukuru kutila mbaga jamazi kasi msaai kula ya msaai kusinga mazio kutoa chitu kuru kutila mwele te kujia kula ba kujia kuba tulabaji kabaka wafi katije ya galo kule Buganda atujiji kwa mungu mengo tulayenga ye nipa ati kuliga kesi kesi Baina ne mission yoku kabaka bateko lyo mwana muto babelinga beba mu controlling nebo jina abayi wechitu zingina bani ndore nsonge nti bana basajja batukulimbira te basinga kichimani bali icho icho tuchogera buli joba nanga abazungu sanga wali jasingo bewunisa okuve wabwe batambula wanu one ba ngaba ino bwa kabaka we batu kawana basanga che bakolera dale wabwe ngache tukolawa Ino mtu watuli maso ya tuwe vila gino ila petanga tuwalipu wakajanga wala gila jingwe fa ufa ukenda ili tuchabe unisa nyo waka imensi ya ni chobola bantu mtu waso ulo kutewe na kati lise na kati paro wa kula liaji ya ili Afrika ka Uganda imensi ya Uganda chikula Uganda ya chika Uganda chukuchoka The one is in the year is in the year is in the year is in the year is in Uganda is in the year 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 Kuwanga chicho chetuli katonda mwe yatukola ji Kati sewo mukama wange je tubali tuiteyo Kati wo tumulira ngo bazamba kunaganga bibi zabande buganda You need about bikubye rwanzonge Babi kubye rwanzonge ili bitula ne yatenge bibi ne yabanda mwa Nabo be nyina babe ita bakurebeze mwe bayi Kati abanye mmengo buja mayiga buja mvuga buja bani bayita wa Mukoba zambo go Sibali bibi ne byo Yabazimba Katuta ile Buganda chi Atebo we batu sekutobo kwa agala ate bagala kuvao ayagala kulaba jali ya kuchindwa chizikini Yesu sama katunda Bagala ne bagandi sikuli mutu kwa kutaka Leka munyafa Senga ka engogo zali nga sikuli maka munye nata Senga mbanga ote zidude zonda zidude Mehele simala ne zikola chi Yetu gamba maiga Mutu koze Mungi nda kumala musasuri yonso ngeo Obabu yetuli wati kuli Kepino mkisa kumu Nandi yaga tu okubi liza wano Kamera wano Okubi liza hama saji hama gana Muzahara hama chi Habana Zinu family planning isi nsonga Muzahara habana Etu somo lukule kawana wakenda Kuchoka kwa wakande wafete batu za Chandi batu wano wachi aliwe nsonga somo lukule Tuteka abantu munsi Okunji wabantu Kusogolo kwa kusogolo kwa kusogolo kwa kusogolo kwa kusogolo kwa Uwe nso kati yaba tufuga lwecho Muzala zala habana babidi wacho zala habana babidi Baba saji yaba zungu wacha ala habana baba teka na mkalina Nse wendi sima na kusimba kalina yusula mnyebe mune tukwe na mwaba Kwa wazibu saji yaba kukula niko kuzala habana sata Kati mwabidi mba meka Mba tango wabla yabidi mba Zala chitani Zala bantu msambu
Tweyanza nyo mwena baba deko mujitambuze mujisharinge etambule tugenda kuongera n'abantu kubanga waliwo bangi nya batagenda kujja mu kamera nawe nabagambye bangi nya batagenda kujja mu kamera nenga tuli mu kuogera nabo ku nsonga y'okulaba nti senga wiki ebeweddeyo nga tetunalaba kabaka waffe okubaako ne kye tukola era nawe ali eyo wenna oba oli mu diaspora nga toli mu ggwanga osobola okubaako nawe ekyokola ngoyita gye tuli kubanga ku nsonga ya kabaka eri serious eri very serious tuli mugezaako okukunga abantu baffe mu wiiki emu okubanga tulabye kabaka ffe tuba tetunnamulaba tugenda kuba tuteekawo embeera etusobozesa okumanya kabaka ffe oba mufu oba mulamu mweraba musigale nga mugisharinga nze ghetto commander. Abantu baagala kabaka waabwe Satikiro Charles Peter Mayiga tokyalina ky'ogamba bannayuganda kujjako okubawa Ssaabasajja kabaka oba yonna gye wamuteeka tongera okujjukiza n'okutegeeza titwagala kabaka waffe oba amuteekawa kabaka waffe gwetwagala tolina kirala ky'otugamba tolina kirala ky'otugamba tuwa Ssaabasajja kabaka wa Buganda.